rescan avuddeyo naasambajja byonna ebitambula ku social media n'ebyogerwa mbu prince omer yatuta omwana we ku dna testi mu ddwaliro akoze posti emirundi ngaesatu gamba. mikwano no one has taken my baby for dna Kindly don't listen to those people bannange

bannanga avudde nabeera ngaasambajja eryatambudde olunaku olweggulu waliwo omuwala omu tikitook yeyakoza akatambyakagenza viro nga agamba nti prince omer ali mu ddwaliro era ayina bebi wsa agenze mukolakannynio uyoutbe atibadesboa kukireka buesyena sinabakutandikarzaukinti tutkewam bra asagaacebilinba akugamba wasumbbweoba atawanzibwa endwadde zenjawulo zona ajazijanjabankozesa dagala lyabutonde so nlwekyo akugamba genda kace bilding akubaga oberenofunaobujanja embe atenga nestom e yabwe eri omulwadde ebeera yeyo esanidde okuwebwa ate nga hjati kalode akugambayemusomi wadduwa oba alomba duwa aggwe atawanyizibwa oba ayina ebizibu ebyenjawulo gendayo ewakisobamukubirko okunambaisim eyojolaba ewali ahjati kalodo omusomi wedwa ojjakubera nga ovumulwa obanga ofuna oltion kubizibu ebibeera bisiranidde mbulamu bwo akatambiako oluvannyuma lwokutambula nekasasana ku mikutu emigata bantu gyonna era abasocial media nlws ne bava nibatandika okuba nga balubungesana buli omu okkola analysis owe nze olunaku olweggulo navudde nenkola analysis mujja akgenda mproviampola nti oba oli awo samwasamwa si mulungi naye atenze nkuwa information gyotekeddwa okubera ngaofuna anakugambye gras kan engeri gyeyabadde ali mumawulire akabanga akanene era nga gamwogerako birungi kumusasira nakati nti kati asobola okupafominga kumikolo kuba erinnya lye alibaddewo mukaseera akoprince omar ye abadde musirifu ngaerinnya lye teryogerwako mububi bwoba ojjukira bulungi nnyo kuvidiyo gyennakuzeggulu about gras can prince mar wb tewagirabyenkusaboddeyokemabega olabe muvidio gyenakzolnolweggulu nebigambo byena bagambye ntirinc kati essaawa zino yeyeetaaga amawulire okusinga gras can era grescan ensonga eyaajogeddeko olunaku olwaleero nlooza kati mukiraba nti ebintu bino alus bwe mbyogera obwolumu bwebitera okujja mu maaso so gras can avuddenabeera ng'agamba nti ebitambuzibwa nti prince omer yatutte omwana actualy ta menshonize naye of course agwaba dde ategeza kubaka ekatambyako kooraba prince omer ngaalinaomwana tekyakakasiddwa nti omwana ono agwatutte ye mwana wa gresi kani ye nyini nyini ate era tewali bukakafu bulaga nti gres kan teyawaddeyo mwana we olw ensonga nti engeri akatambi gyekatambuddemu olunaku olweggulo omuntu waba wakola clalification yandibadde asobola okwangua okukola clalification munkwate bulungi siri mu kulumba gres can kugamba nti ekintu kyabwe kyebalimu bombi ne prince omesawe zino nti oba oli awo kipange obaoliawo nti grasan gwe sagala nze nabagamba sibanasidi kubulinsoanye tenkuwa ensonga entufu kubuli sidi then gwe alaba newekoleraision muctio awo wansi osobola okunteramu kukikyolowooza kubanbabir prince omar ne grsa o cors ebigambo byayogedwa bingi olunaku olwejo ngabamu bagamba grsan amaze npondoka beyali ayogera ntizli nny dyobupangibwa eri abantu bebabera bagala butuukeko era akakodyaku kisinzira oba okakoze mu ngeri ki era newabaayo abalala abavayo ne bagamba nti prince omer yemwenyini nyini aakiriza oba asonyi wadde afunye ensonyi nakiriza omwana naye olwokutekawo engeri yakakwakulizo mbu natwala anadna mubigambo byange byenna babuulidde olunaku olwegulu nabadde nkulembeza nnyo akagambo mbu information gyesinabakwekakasa ntekako akagamba emabega mbu sacida ty osobole okumanya nti information aither ntuufu nnyo oba si ntuufu ddala so agambye mbu eyatutta omwana teyabadde mwana we era ye omwana we amulina abo abatambuze akatambi banoonya views na likes ku mikutu gyabwe aha ndooza kati ensonga eyo njitanyiza bulungi nakufuna popularity actualy mbadde ekyo nkyerabidde so grescan byebe byatutegezeza olunaku olwalero about the last post eyagenze maaso nokubeera nga yetambula olunaku olwejjo ffetukugamba grescan wano kuvika exclusive nayakagambako tekalindetera emitawana lumumbu fetukugamba bkase abasinga bagamba otugamba tuli bameka gwe wekayogera banayevike family enamba madamu gres kani wamma katiwuliriza fetukugamba wano kuvik fenga viki exclusive tetukwinaako obuzibu ate era tukusapootinga tuli mabegawo wabula bulikyosalawo omubulamu bwo fetukielkamnga laife yo atujagaliza mikisa myerere nebebi wo afune ebirungi ebisinga oba ebikyasinze mu nsi eno ate era omwana oyo alabe omukisa nga maamawe bwali ow omukisa manwil nti ebiseera bewabererawo nga omwana olno kyamusitudde mu lubuto mwana watt bye biseera byewafuniramu emikisa egisinga ndooza n bulamu bwo gigoberere omwana oyo ate era nga vik exclusive mugimanyi teba nasayidi emu nolwekyo munzikiriza era ffenga vik exclusive tuweeyo obugambo eri prince omar ndooza leero lwe tusembye okukola story yammwe omunaaba temulina kyamaanyi kibakubaganya katusuubire nti mugenda kukwataganaate katibagamba vik otulumbi aniwaa kati fenga vik exclsive messegi yaffe eri omukulu prince oma oba omuyimbi ba mwana mulenzi prince omar tukugamba obuvunanyizibwa tebabudduka ekyo kyekisooka ate era tukugamba essanyulya buli muntu ku nsi kubeera ngaasitudde ezadde temugamba nti viki aigamba mbwe omwana si wa prince oma ate era temugamba nti viki agambye mbwe omwana wa prince oma aa nze ngambye essanyulyomuzadde esanyu lya buli muntu ku nsi kuba nezadde ate era jukira nti kasoba nezadde mwana wattu ebitiibwa oyongero ofuna mu mikwano gyo baoyita nabo so prince omar obwo bwe bugamba obutonotono bwe tusobodde okukufunirayo ffenga vik exclusive family nolwekyo ankukubiriza kuwa vidiyo en like bwoba tona kikola ate era nenkukubiriza oku subscribenga boba tona bakuberangaosubscribenze comment akintu kikulu ku ebyo byowulidde nebyobadde osuubira